simanyi oba ne kenfisizaako kanaamala anaamanya luno lumumala kyaddwambala nga bwe tuli kasita kasalulabise bulungi kati kino ekikuyiro kyafikkako ku lwono kati ndowooza bwe tunagatta Mr. Lukwago. Yes. Jebaleko. Kale nyabo. Jebaleko. Kale mbadde awo. Njagala kunfunirayo kagoye. Kubanga omwana wange engoye zonna zifunze zimuleseewo. Kagoye ka. Njagala kagenderamu ku kyaki nga kalungi. Nga kalungi. N'obugoye nnina naye nnina butengi. Akatengi naye nga kavaayo kalungi. Nnina katengi. Engoye zonna zimuleseewo. Okay. Tufunireyo koze kumeka. Kandabe ninawo keninawo kapya material mpya. Buli kimu kipya. Ninawo kapale kanjawulo ne gundi ya kiyanjalo kandabe obake kano kennina. Pemeko lalo. Kajja moto se. Kajja malirawo. Omwana muwanvu. Teweweta. Better straight. Tulaboti. Better straight. Muno mwana kigambo straight takimanyi. Better straight. Akimanyi se. Akimanyi. Asomerawa. Kano kajja motuuka. Kano kajja motuuka. Kano kajja motuuka kano. N'empale. Kati kano wakombi kyova mbadde mupima mu kiwato. Kano kamotuuka. Kati waateekako kano ate abeera bw'ati. Nga tebifaanagana. Ate kati ebifaati white ne black bw'oyambala white ne black biba bifaanagana. Wulira bw'oyambala white ne black biba bifaanagana. Biba biri awo kale biba tebifa. Yes, kati na kino kibimuli ku bimuli. Kituufu. Ya bimuli ku bimuli kituufu. Kati ayambalemu. Mugende wali mwambalemu. Yango yambalemu. Mugende wali mwambalemu. Mukulu Lukwago jebaleko. Jebale. Nange. Namukwaya. Wanji. Oli ota mukyala namukwaya. Aje ndi bulungi naye mbadde mbuuza olugoye walumaze. Olugoye lwawedde. Mbadde ndi wano. Ndi just mbadde ndi muku. Kulusalako just buwuziwuzi bwakoze eki. Bwasigalidde. Tewali nnyo. Tewali. Lwabadde lwawedde nga lugize. Gezaako teeka kola. Olinga atamanyi wano. Ddala kyenjagala. Of course teeka kola be. Naye tewali kagoye kasigaddewo. Nedda. Munnange kyali tusuubira nno kisigaddewo. Kyakoze kitya? Nakitadde ku mikono nenkola ntya nga bw'omanyi era tetuyinza kumala wonna lwabadde dabuleeya. Tuuse naye bakasente mmeka? Wangambye nti olugoye lwaweddewo. Olugoye lwaweddewo olwo. Era olugoye bwe lwaweddewo bano material baleese yaabwe ne mbatungiramu. Mr. Lukwago nze tonzibisa olugoye lwange. Nzija kugulako olugoye omwana wange lwagenderamu ku sande. Era n'oluleeta n'endutunga n'endukuwa. Oyagala kuyiga buyaye. Ate buyaye buliwa. Wamanya olugoye luno olukoze otya? Taluguziza buguza. Nze nva dugula ku ye mugambe njagala lugoye. Toluguze leero. Kati era sinnasasula. Naye ddala gw'okyesigikako. Kati njagala lugoye lwange. Kati kino ekipimo kyennyini ky'oguzizza omukazi kyennyini tosikasika mwana wange bw'otyo kyennyini kituuka owange ky'obompa oba sikyompa ssente. Sirina ssente. Obadde omusasudde? Mbadde sinnamusasula era nga nze kulamuza mbuulire lwammeka lwanguzizza. Kati omusasula asasula nti? Nedda ani aguziza olugoye? Ani aguziza olugoye? Kati oli yaluguziza. Luno lwamuguziza lulwo. Ye lwammeka? Lulwo. Olugoye lwa mitwalo 2. Leeta. Mukyala namukwaya. Tomuwa ssente. Mmwe mugenda kwesootinga. Mukyala namukwaya. Tomuwa ssente. Mukulu Lukwago. Kati mmwe mumanyi tomuwa ssente. Nakusasula olugoye n'endusasula. Naye okozesezza obuyayi obukumpanya. Singa sibasanzeewo nandirufunye. Nandikitegedde naye lwaki abatunzi mweyisa bwe muti? Ate neeyisiza ntya? Lwaki mweyisa bwe muti? Ate neeyisiza ntya?
olugoye tolukuteno ngama nti nayo olugoye luweddewo era lwaggwawo kaakati tugwe ddulo zino sente nzitutte nange nensasudde muki mu lugoye lwange wanti wangambye lwaweddewo naye weeyi nedda mpa olugoye lwange ate oluliwa mpa olugoye olusasudde nze sikuwadde sente awo oziwadde ani nze nzigabye lwaki ozimukwasiza nze nzikukwasiza wano nawe noziwooli otya mpa olugoye lwange so addukuwa